eggwanga lino muli luddawo ku bannayuganda batulugunyizibwa nga lwaki abantu bakuba emiggo ng'abakuba ente nga naye tetusobola gikuba waya omuntu n'akwata munne n'amumenya okugulu tukuze tumanye accident Allah kwayisiza okufa kw'abantu n'ennyimba ez'enjawulo kati olwaleero mulumba olutta bannayuganda n'amagye mwegali abamenyeko amagulu tubadde tumanye accident kati olwaleero n'omunnamagye asobola okukwata omuntu n'amumenya okugulu ak'omuntu kali luddawa bino ani agenda okugamba kwani pulezidenti w'eggwanga lino bannayuganda tebannakubwa miggo kimala ggwe kutuuka kuvaayo fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ani alumirirwani dembe ki eryalwanirirwa then bwe baba nga bannayuganda bayisibwa nga bwe bayisibwa bwe kaba kalulu kekawempe nga kafaanana nga bwe kafaanana kati ataaka eggwanga lina omwaka ogujja ffe tuli luddawa ggwanga liragawa tuli mu nsinga eringa etalina bagikulembera bannaddiini bali bize tebasobola kwogera ku nsonga zigenda mu maaso ku bulamu bwa muntu ffe gye twasomera Allah atusaasire emiggo gyali mingi mu primary kyatuuka ekiseera ne tuguba ng'ekyemiggo si nsonga amagye temugubye bannayuganda emundu mu bantu zaaki ku muntu atalina yadde omuggo bannayuganda Allah atusaasire Allah atukakkanyiza abatukulembera Allah atukakkanyiza amagye Jeno Muhoozi nga pulezidenti addako kusinziira ku nteekateeka eggwanga lyogenda okulembera olyagala lifaanana litya kino si kyo ekiseera oveeyo olage bannayuganda nti eggwanga osobola odikulembera ogenda tukulemberera ku miggo y'enteekateeka omuntu akubwenga ekisolo bantu bagweredde mu makomera ate abeewakisekka ndowooza mmwe mbaleke na bulesi beewakisekka bantu babuliddwako amayitire basajja bajja ne bayola taata waka ne baleka waka mu ntiisa ne batwala taata olutwala wallahi ne wayitawo ekiseera ne bajja nga babalaata tive ezinjawulo nga kyaba bagenda bweru naawe oligenda n'abaana bo baligenda nina omukyala namulaba ku kimu bibiina by'obufuzi ku bitebe byabwe ng'omukyala akaaba amazzi gattunka n'abaana taata w'abaana bamutwala taata abaana bamutwala taddanga ba John Bosco Kibalama baana bawe tebagenda kuddamu kubalaba nga mulembe guno mwalwanirira ki ffe eggwanga tukulembera ffenna tukakasa tetujja kuba bakulembeze ffe kyetwagala si bukulembeze twagala mirembe mu nsi yaffe omuntu atambula emisana nga teri yamugambako naye olwaleero embeera weeri omuntu bamusena droni zafuuse droni tulagawa tuli kukiisa abaduumizi w'amagye g'eggwanga si kyo ekiseera oveeyo ogambe ku magye ego ddala munnamagye akoze effujjo ku bantu avunaanwe ng'ensi yonna eraba abeere ekyokuyiga eri bannamagye abalala n'abantu bano okuzza essubi mu gavumenti amaanyi amangi agateereddwa ku bavuganya gavumenti maanyi ganditeereddwa kutereeza bitatambula bulungi mu gavumenti naddala obuli bw'enguzi naddala okutulugunya abantu ng'omuntu abuzibwawo atya nga ssaabaduumizi w'amagye g'eggwanga mwana wa pulezidenti tasobola kuvaayo kuyamba ku kitaawe bino okubyogera mmanyi mujja kumbuulirira neeyanziza nsaasira nnyo kuba onzijukize nti nnyina n'abaana ekimala kimala ndowooza gavumenti ffe tetulina buzibu n'emwaka 2026 mutwongere tukulembera yenna ayagala ajje naye otukulembedde otya bino bye mutulaga simanyi kye mwagala tukole naye luliba olwo kye mwagala tukole ne tukikola saagala kuyingirira nnyo bya bufuzi yadde nange ndi munnayuganda n'emyaka gye nnyina ndooza gimmala okwogera sina buzibu kufa olw'eggulu lwaleero oba enkya kyonna ekisoboka ekirowoozebwa nti kyekiŋŋwanidde tewali mutawaana naye obusiraamu butukubiriza okubeera ab'ekisa eri buli kintu kakibeere ekisolo kakibeere ekinyonyi asaze enkoko oba n'asala enkoko takkirizibwa kusooka gimaanya oba ogirumya gisala erumu kuba tesetese gisala kati bwe kiba tuyisa nkoko bulungi nga tugenda gisala n'embuzi tugiyisa bulungi ogisanga yeezingiridde ovunaanyizibwa oba omanyi nnyini oba tomumanyi tosobola giyitako nga yeezinze yonna kujjako ng'okitakkuluza allahumma kebera embizi gwe omuyisiraamu togikkiriza tokkiriza bagireka efe bisigadde tunaabiterezanga embizi ogitaasiza kati ate omuntu baseka tuli luddawa bannaddiini tuli luddawa ng'omuntu atta munne ng'ate tokkirizibwa kwogerako gwabirabye kuba naawe bajja really
akomuntu kali luddawa navudde limba amaduuka inagwako sawe namuyisenga omuntu wallahi ne bannabyabusimbe naddala bannamagye wallahi nyini nsaayi n'obuyinza okukyusa embeera yonna mu mbeera gye tutalowoozezzaako watya ng'oyimiridde mu maaso g'omwana nga ye mulamuzi nga gwe watta kitaawe gwe wabuzaawo kitaawe wallahi kino kya myaka 10 mu maaso abaana gye bali basoma nga bamulekwa nga kitaawe yabuzibwawo luliba olwo ne bakuleeta mu kkooti nga mwana yayimiriddewo ng'omulamuzi ogenda kunnyonnyola biriwa baabaana bo famire yammwe mugitaddewa bw'akyusa embeera Allah abantu bammwe bali luddawa lwaki tetufunye byakuyiga na byakulabirako mu mawanga ag'enjawulo naddala agatuliraanye teri atuddewo atudde ng'agenda kubaawo lubeerera aya ya 3 mu suratul Araf Allah tukati likulli ummatin ajal buli kabinja kataddewo atadde Allah mutozi w'ebitono byonna akataddewo kiseera ekigere fa idha jaa ajaluhum ekiseera kyako wekiggwerako fala yastakhiruna sa'atan tagenda kongera mu kantu konna ate tagenda kalyaza amanya nga kakyayinayo bwe liba wiiki erimala kuggwayo alyoka abazingeko alyoka akwate ku muntu nanga bwe kafaanana kati ataaka eggwanga lina omwaka ogujja ffe tuli luddawa ggwanga liragawa tuli mu nsi ng'eringa etalina bagikulembera bannaddiini bali bize tebasobola kwogera ku nsonga zigenda mu maaso ku bulamu bwa muntu ffe gye twasomera Allah atusaasire emiggo gyali mingi mu primary kyatuuka ekiseera ne tuguba ng'ekyemiggo si nsonga amagye temugubye bannayuganda emundu mu bantu zaaki ku muntu atalina yadde omuggo bannayuganda Allah atusaasire Allah atukakkanyiza abatukulembera Allah atukakkanyiza amagye Jeno Muhoozi nga pulezidenti addako kusinziira ku nteekateeka eggwanga lyogenda okukulembera olyagala lifaanana litya kino si kye kiseera oveeyo olage bannayuganda nti eggwanga osobola oddikulembera ogenda tukulemberera ku miggo y'enteekateeka omuntu akubwenga ekisolo bantu bagweredde mu makomera ate abeewakisekka ndowooza mmwe mbaleke na bulesi beewakisekka bantu babuliddwako amayitire basajja bajja ne bayola taata waka ne baleka waka mu ntiisa ne batwala taata olutwala wallahi ne wayitawo ekiseera ne bajja nga babalaata tive ezinjawulo nga kyaba bagenda bweru naawe oligenda n'abaana bo baligenda nina omukyala namulaba ku kimu bibiina by'obufuzi ku bitebe byabwe ng'omukyala akaaba amazzi gattunka n'abaana taata w'abaana bamutwala taata abaana bamutwala taddanga ba John Bosco Kibalama baana bawe tebagenda kuddamu kubalaba nga mulembe guno mwalwanirira ki ffe eggwanga tukulembera ffenna tukakasa tetujja kuba bakulembeze ffe kyetwagala si bukulembeze twagala mirembe mu nsi yaffe omuntu atambula emisana nga teri yamugambako naye olwaleero embeera weeri omuntu bamusena droni zafuuse droni tulagawa tuli kukiisa abaduumizi w'amagye g'eggwanga si kye kiseera oveeyo ogambe ku magyeego ddala munnamagye akoze effujjo ku bantu avunaanwe ng'ensi yonna eraba abeera ekyokuyiga eri bannamagye abalala n'abantu bano okuzza essubi mu gavumenti amaanyi amangi agateereddwa ku bavuganya gavumenti maanyi ganditeereddwa kutereeza bitatambula bulungi mu gavumenti naddala obuli bw'enguzi naddala okutulugunya abantu ng'omuntu abuzibwawo atya nga ssaabaduumizi w'amagye g'eggwanga mwana wa pulezidenti tasobola kuvaayo kuyamba ku kitaawe bino okubyogera mmanyi mujja kumbuulirira neeyanziza nsaasira nnyo kuba nze onzijukize nti nnyina n'abaana ekimala kimala ndowooza gavumenti ffe tetulina buzibu n'emwaka ogujja 2026 mutwongere tukulembera yenna ayagala ajje naye otukulembedde otya bino bye mutulaga simanyi kye mwagala tukole naye luliba olwo kye mwagala tukole ne tukikola saagala kuyingirira nnyo bya bufuzi yadde nange ndi munnayuganda n'emyaka gye nnyina ndooza gimmala okwogera sina buzibu kufa olw'eggulu lwaleero oba enkya kyonna ekisoboka ekirowoozebwa nti kyekiŋŋwanidde tewali mutawaana naye obusiraamu butukubiriza okubeera ab'ekisa eri buli kintu kakibeere ekisolo kakibeere ekinyonyi asaze enkoko oba n'asala enkoko takkirizibwa kusooka gimaanya oba ogirumya gisale lumu kuba tesetese gisala kati bwe kiba tuyisa nkoko bulungi nga tugenda gisala n'embuzi tugiyisa bulungi ogisanga yeezingiridde ovunaanyizibwa oba omanyi nnyini oba tomumanyi tosobola giyitako nga yeezinze yonna kujjako ng'okitakkuluza allahumma kebera embizzi
kebera embizi gwe muyisiraamu togikkiriza tokkiriza bagireke efe bisigadde tunabiterezanga embizi ogitaasiza kati ate omuntu baseka tuli ludda wa bannaddiini tuli ludda wa ng'omuntu muntu atta munne ng'ate tokkirizibwa kwogerako gwabirabye kuba naawe bajjaku really ak'omuntu kali ludda wa navudde limba amaduuka alina gwakosa wenna muyise ng'omuntu wallahi ne bannabyabusimbe naddala bannamagye wallahi nnyini nsi alina obuyinza okukyusa embeera yonna mu mbeera gye tutalowozezzaako.